Omukulu Jacob, ogamba otya, ssebo? Sirina ttabu. Ogamba otya, nnyabo? Kosoose okukola nga kalina kyekategeeza. Oba kanza kinsanyusa, oba lwaki kinsanyusa? Because kakyerekereza ekyo sagala kunkwatamize kyekiriwo. Tawali soze tukunoonyeko oluvannyuma lw'okuwulira nga wavuddeyo ne weemulugunya ku team Big Talent. Twagala kumanya ku nsonga zino ziri ziti. Olina olutalo ne Kenzo oba? Nze sirina lutalo na Kenzo, era sagala nyo namwisa nalinnya lye mukamwa because nze ninganga mulimu nalima kalituusi, era sagala kukwata kalituusi mukubako muliro. Naye ate kalituusi oyo wandaga nti nolyakaza ennyo, muwa amazzi, mufukirira, tayagala kwerwanako, njamukumako omuliro. Olutalo siina mu lutalo na muntu wadde n'omu. Era ku puroguramu y'omukyala gwe bayita Nampijja kwenasinzire neŋŋamba, yagamba nga gwa Big Talent, gamba sikyali wa Big Talent. Sibamanyi, sibalabangako, sibamanyi ne munsoba gyebali. Nambuuza omukulu ontomanyi, ngamba simumanyi. Takyali kyali wange. Eh, takyali kyali wange. Ama njagala kaati nze si pretendinga. Ah, no, si pretendinga, takyali kyali wange, naye simwinaako buzibu. Takyali kyali wange, simwinaako buzibu, mwagaliza mirembe, naye simanyi nti munsi gyali, okitegeera? Tomanyi nti munsi gyali? Simanyi oba munsi gyali, ate simanyi oba yagikulira. Nina ensonga zange nga nze omuntu, ate ensonga zange nina nyini kibiina ekyo naye azimanyi, kubanga ye yavaako obuzibu bwonona bwebakwapiminga. Nze siri muntu agiya muntu, nze ne muntu ayogera straight forward. Abaana banvuma ne bavuma nti nebaka ku muwala wange. Omuwala wange Kenzo gwakuze nga ndaba nga ntono naye nga single father, siina kikyamu kinali njagalizaako Kenzo. Naye obanga bakutta omwana wange ne bamuteeka mu ntalo zange, mba nina okwerwanako n'okuprotectinga omwana wange. Nze omwana wange ensi yona ekimanyi, mpangulukuka nenkola ekintu ekyekisibu, era nja kikola bwe batanneesonyiwa, bwe batanvaako. Omuyimbi waabwe si Katonda, ate omuyimbi waabwe, even if atambula nemundu, even if atambula n'abalina obuyinza, si ye Katonda w'oku nsi. Nze saagala kwagaliza mwana wa Kenzo kintu wadde nakimu kibi wadde nekyo, naye mbamanyi, nsobola bateeka ne mukamwa kange, naye saagala because bamaama baabwe mbawalira ekitiibwa, ate n'abaana nabo mbawa ekitiibwa. Noba katasobola kukeera mukyagamba ku ttiimu yaabwe erekeraawo okuteeka omwana wange mu ntalo zange, bavume nze nga nze omuntu. Naye nange banaatuuka okunvuma nati bamwagala nyo, nja kuvuma ye kennyini, kubanga nsobola okukwata live yange nenfuuka blogger, nsobola okukwata live yange nenfuuka TikToker. Byonna nsobola bikola, byebakola nange nsobola bikola. Nsobola okugulawo fake account netandika okuvuma, naye saagala because ndi mulimi ayagaliza ennimiro gy'ennimbi yakalusutuusa okuvaamu ebimera n'okukula. Naye wanaakera kwaki okuinsistinga n'okunkosa, nja kuprotectinga obulamu bwange, nja kuprotectinga obulamu bw'omwana wange. Nze siina kikyamu nabo, siina kikyamu, siina na kizibu kyemwagaliza. Emyaka gyemaze naye, nze omuntu abadde nakwatako ne mu nsawo yange okusobola okuba nti tukeepinga on erinnya libeere waggulu. Nze omuntu abadde protecting erinnya lye mu media, n'ovaayo noyogera ekyekisiru kitya, nga nvaayo nenteekawo omugongo gwange, nenteekawo buli kimu kiraga nti no, I do, era nkyamwagala mu mutima gwange. Kyova simwagaliza kibi kyonna, naye wanaaba nga tasobola kukera makya kukoma ku bantu be bemmanyi abanvuma, nga mbamanyi ba Big Talent, nga mbamanyi yekubya nabyo ebifaananyi, nga ne ku Big Talent makage mbasangayo, nga nabo bakoze edduwa mbalabayo, kijja kuba kigenzi wala. Nange nja kufuuka mbwa enjeru. Since bamwagala nnyo, nja kutandika nange okukola ekyo okudamaginga brand ye. Naye ate okudamaginga brand ye si kyenandiyagadde ngaomuntu. Nze nabagamba bugambi sibamanyi, sibamanyi mu nsi gye bali, saagala kumanya bibakwatako, as simple as that. Siina muntu gwe navuma, siina muntu gwe nayisaamu amaaso. Nagamba sibamanyi. Ndi waddembe okumanya omuntu, ndi waddembe okugala okumanya omuntu, ate si kikyamu. Tosobola kunkaka kumanya muntu wo nga nze saagala mumanya. Tosobola kunkaka kukuba nyimba zo nga nze sizaagala. Tosobola kunkaka kwogera linnya lyo nga saagala. Bemanyi mbamanyi, abayimbi mbamanyi. Gravity mumanyi muyimbi, ba B2C mbamanyi bayimbi, ba Juliana mbamanyi bayimbi, naye mbasaagala nti toli muyimbi ku side yange, mba toli muyimbi. Ate kikibaako force mukaka nti yogerako ni muyimbi, si muyimbi. Mbasaagala nti si muyimbi ku side yange, mba n'ensonga zange because nina will okwetegeerera. Tosobola kumpatikako okutegeera bintu byesaagala. That is it. Tekyali kyamaanyi nnyo kiri awo. Before coming out, okubanga wayogeddeko ne Kenzo, before coming out, okubanga ogamba nti bakuvuma? Siina budde bwogera n'oyo omukulu. Nze nayita mu protocol ng'omuntu yenna, netuukira manager we Beta, nemuweza screenshot y'ebivumo ebyenvumubwa, nemugamba byonna mwandibikoze, naye Beta naawe olina omwana omuwala. Singa nkeera ku makya nempostinga nenjogera about your daughter, how do you feel? Nemugamba byonna mubikole, naye mujje omwana wange mu ntalo zange n'obujulizi mbwina nga musindikira voice note. Nemugamba byonna mubikole, naye mujje omwana wange mu ntalo zange. Bwobanga Big Talent etuuse okukwata emyaka 19 gyentobye nayo ekisasuza omwana wange, tujja kubiisana. Bweba mulowooza nnimba, Kenzo alina Kuruhani makage, agenda agikwate waati agambe byonna byenjogera si ye buzibu bwabyo. Awo njakakaza nti ddala ddala musajja yamukkiriza. Nze siina buzibu naye nga bwe nagambye Beta, webatalekera okuvuma mwana wange, webatalekera okunvuma, nja kufuuka Jacob gwe batagala kumanya, Jacob ate owettabbu.